Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba leero bino binjogera byakumoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka Kane kuli kayo mbulango kyali muklaba okwanjula n'embaga ku Delta TV tukole enkwaniriza nje musawa yaffe ey'okubiri era nga yakatuyingako tutandika 11 kati tuliko 12 tugenda mu mukolo mulala nagambye gocha naye nga sinago kutuusaako Gomesi zino gendo zijje ewa Maria ali wali eri ku Zai Plaza Loom Street level 2 room 4 genda yakuwe Gomesi gw'omugole anoonya Gomesi wanoonya okunyuma okitegera wa Maria oteeka okunyuma Maria ine engoye ennungi olaba nze enkoona muzaludde mu kyemikolo Maria nakutongoza naye ate enkooneramu n'omukyala gwe bayita City Bridals ali Kamukamu Plaza ku Entebbe Road oyo alina gawuni bannange City Bridals alina gawuni ennungi ate nga alina n'emmotoka z'abagole ezipangisibwa ali Kamukamu Plaza ku Entebbe Road edduka namba GF34 City Bridals thank you nkooneramu ne Charitas ya clinic mukola ku bagole ate nga tusomesa nabo abaagala okuyiga embiri tuli ku kizimbe walinga eddwaliro lya KCCA right about now my dears tugenda kubeera nga tugenda Mende mu Watiso mu maka ga muzeeyi Henry Kagole nga muwala we munene sinti munene mu size naye nga kwegamba munene azinkash kubanga byomu kubabeera kumpi ne muzeeyi bwe nga muzeeyi obeera okitegera akola mu State House bamuyita nanyini Kazigo Helen Nakaiza n'omwami naye gwe yatute naye munene akola mu UNRA naye laafu tayagala bimanya nti wena muli banene kyobolaba omuyimbi oli yayimba n'agamba kiki ekikkiriza omunene nakirira paka ku ttaka love love yaleetedde Helen Nakayiza gwe batya ennyo mu State House okuyimba nayimbira omwami we oluyimba oba yalukubira winter ennaku mmeka bannange yalumuyimbidde bulungi ate nga makeup n'enviiri ebyabadde perfect ennyo yabikoledde ku Charitas Hair Clinic ku Nasa Road oh my god omwami yamusasuddemu kubeera nga awuliriza obugambo bwa laavu nga bumuyingira eri namuwa kye bayita ebirabo byabadde bingi ate nga neyazaala eyakuza eyalera neyagamba obugambi nti mukwano omuntu tebamuyitako nga tebamubuuziza naye yafunye Gomesi yagabye 8 ekanzu 6 abantu abamu balina emikisa gwakola mu State House gwe yafunye omwami ebirabo gwe yafunye ebingi Helen Wanaboreza mwami Bruno Serunkuma nkutumiddeko nnyo gwe yabadde Bestman kati laba omukolo gwo Mukanalaba Delta TV mukaseera kano tusookedde mu maka gye bazaala omugole omwami Twanino egayaza Manyangwa twafunye omukisa bambi ne tunyumyamu ne bazadde be olugendo lwabwe lwabadde lulungi naye ng'ebisingawo tujja bikuteera mu puroguramu yaffe ey'olwomukaaga bamuwerekeza emikisa gyonna gy'agenda asobole ovaayo ne mwana munne kumuyitiriza n'obwesigwa kumuyitiriza n'obwesigwa n'okuwuliriza ensonga sikusalawo busaki kubeera dikiteeta mu maka mwenna muteekwa okuba ti buli omu awuliriza munne n'akikwata kugumiikiriza kubanga sigamba nti onogamba nti ofumbiddwa musajja mwavu opaale olina kugumiikiriza tojja kufumbirwa musajja nti ali awo tajja kutambula tetayagale balya abaagala mwe mutotogana ng'ate muddingana nga tutuuse ku ludda omugole omukyala yapangisiza saloni ekyasiza okukola ku bagole Charitas Hair Clinic era yeeri mu mukolako omuntu omutufuna kwempadde omutima gwangali kutusa ng'omukono ndayira kisimba kamanyo titebulife engoye z'engabula bwe zipangiddwa bannange ennungi kale we zifaananidde bwe zityo nga tanaba kuzambala olwo ye nannyini Kazigo bw'anaazambala anaafaanana atya atuze ebweru decoration we gwe tuyinza okugamba nti yabadde elegant and relaxing yalonze colors eziwummuza ebirowoozo
Njagaza kajanja lavu yaffe bagikolemu engongo abaliwo wabula tusinga n'abalijja bagisomemu obutabo. Oh baby njagaza kajanja lavu yaffe bagikolemu engongo abaliwo wabula tusinga n'abalijja bagisomemu obutabo. Akamwenyu ko gye ndi mwana gwe kampumuze mmenye buli lwe mpulira ku ddoboozi lyo biringa lalabayi bwe tuba mu bantu ng'oyogera nyambo okubakaama fitness eri mu ddoboozi lyo ewulirenga nze nzekka kati kankuteeke ku kato nkutwale baatuuse era nga bazina ekita ekiggula luggi. Uwaye wanje makolo uzotya kulwe twategedde nti olujja lwe tujjamu lunnaddiini ate naffe gye tuvudde tuli bakatuliki bw'ettoli mukuluko okujja n'omutukuvu Kizito omukiriza omuto mukulu tatambudde eka azinani ne mukulu munne Sebuta kitange ne muzzukulu wa Kalibale Nsiisi oyo omutaka Nkata tutambudde naye tubadde tulinda uyo amaze okujja ensanya kyaluwa obwedda bwe nninda tubadde tulinda uyo amaze okujja. bwatyo taata n'asindika abaana be bajje babagema eddoozi. ennaku zino abaana abagema tebakyambala yunifoomu, bambala obulawuzi ne sikaati ez'ebitengi empanvu ne bajja ne bakola ogw'okugema. ekitiibwa kya Uganda kyabadda naffe tukikumenga. Awange ali mufumbya Uganda n'atabalirira bakyali. Ku mulundi guno Katumwa eyabadde muzeeyikanyanya ng'omanyi okubojja omuziki obwedda aleeta abaana ne babuuza. Nkale nnyo basawo amakubo ge tegabamenye naawe tujjidde mu mmotoka nnene makubo ge twatereeza era dde nnyo basawo tufunye ensiiba nga muzze mutya mmwe abanyavu baalabye ekibajjiddeko ffeffe tubaleese. Kale bamula tubbi era dde nnyo bamula bannyabo amakubo ge gatonya ageno bagali magasingako gewaffe mula ng'abimala mangu aliko yaka
Every time the people don't sing, some of them wanna wine for me, some of them boogie down for me. I know that you're going to do this. Everybody know. Everybody know. I like the way you do it there. What did you say? I'm a ladies who ain't no bed. See you don't step up. I'm a good pull out you there. Otamfukamira tegwaka mwe kuttaka. Nabahaga bane baagala okufa obufu otyo wangi oli agenda n'agamba baagala okabahaga ne bagamba okukwata mu nsawo kati mbakwasa otyo mwekuhaga nga temunnavaawo taata kyesinga okumanya mu nsi omukyala n'omugulira emmotoka kalibu n'okeera ku macanga agimugulidde ekiro ku makya oba ogenda agamba nti mukwano ogenda tulesewo za kameeza bakulu biyiga okutambula ne sente mukwateeko omuwanati nedda tuli ku buko taata ono omusonyi wezizo ziri wala ziri ayina wamuwole wabula we twatuuse kubako ŋŋamba abaana abalenzi ab'omulujja abalenga ensonga bakoonya omuziki. nkaali bako eradde nnyo bako bako gye tuli tetunnaba kuba bubi abembwa mwebale bazukuluka mutasinga mweyagale abaana buli omwatuuka walina okutuuka buli omwatuuke buli omuwoli weobeera ono yatafunye ojja kuyitako wapasita akusabire tulina Delta TV era bwe bakutunuzamu kamera tumira abali e Masaka obagambe mbatumidde ndi okumukola emmere waliwo omusajja yali alina gwamyuka mumambuka eyo yali omusajja yayitibwanga Yosefu Koni yali mukambwe ensala amatu oba baabijanga simanyi naye yalina omumyuka we teyali mukambwe yali mukakalukanyi wali omujjukira erinnya ono yabadde atandise obyogera muki mboti kati ekyo kyogera mbakulu kati akolaki essebo taata kkiriza nga tulina enjoboobe taata nga ya nnono ate nga ya buwangwa mukulu ekisinga mu kyo erimu eddiini mukulu nange sijja kujanja nga nkuyimiriddeko nga gwe bagenda okusuulako solido kitange kkiriza nsensebuke buyobyo sebo kitange kkiriza kyamazima agatakambaga mukulu tukwebaza ensonga eno wategedde nti ya nnono kitange togitaddeemu ddoffe wadde eddoma ensolezo mukulu engalo ezo zowulira ez'amaanyi kitange ziyayaana kwebaza kubanga otukoze obulungi obutagambika bw'otatusabye empanaddukira kitange ekyamazima
mu lujja luno tulinamu omunywanyi mukulu munno ono nno ye ssenga ow'ensonga kitanga asengeka ensonga z'abaana bawana ab'obuwala abawezezza emyaka 18 kyami wabiri kayobya omwana wa nnyoko mukulu taata be baffe ffe tuzze kutuukiriza lugero lw'abaganda nti abaana abawala ntakke ekula yeebuuka babuuse ne balumba batasingwa mukulu kansi ogambye otya bwe batyo bwe bakigadde oluvannyuma Ssenga n'aleetebwa. Ssenga nga wenna gambye aba asengeka nsonga bw'atyo yatutte omwami mu nnyumba. Banyina zinsanyusa okubalaba mwebale kujja abantu abo sooka obambuulizeeko. wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ssenga mukale Ssenga linda mumaaso eradde nnyo Ssenga kale Bassenga abo bazze bavuga nuulira obamanyi abantu abo bamanyi bulungi ssebo naye waliwo ekibabulako kiki nina beseetegereza bulungi okulikkiriza ekyamazima twebaze Ssenga Ssenga tonneebaza nyakakadde akamu ke yataddemu omugagga ngamba Joseph Kakonge bw'obeetegereza bw'oti obamanyi taata kkiriza abasigadde tubasiime bulira engalo n'akabulu ak'amaanyi mulujja musiima abasigadde essebo obamanyi bulungi abangi bongera akalulu okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plus. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze seebaka nyabo